His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'alwamu ne bannayuganda okulaba nga tutereeza eggwanga lino. Mukama wange muganda wange His Excellency the Elected President of Uganda kulwa bannayuganda ffenna n'eggwanga lyaffe twongera obajjukiza n'okubategeeza nti Pulezidenti waffe omulungi omununuzi w'eggwanga lino ekitangaala ky'ensi kye tulina Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate alangiridde phase 2. Abadde babuuza nti His Excellency kikyazzaako kansubye ndi ansa ebatuuseeko omununuzi omulungi gwe tulina Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ansa amaze okuba nga agirangirira. Wano nno tusimbudde kigenda kuba kyangu nnyo okuggyako Mwami Yoweri Kaguta Museveni singa tuba nga tumuteeka ku pressure kubanga His Excellency ate azze nankuba mpya. Kyenyinza bagamba baganda bange mikwano gyange nti omukulembeze waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Pulezidenti w'eggwanga lino ate atugambye nti tuyimukire wamu ffenna tukwataganire wamu tulwanire wamu ffenna tutereze eggwanga lino. Toweesigiriza totunula mabega wabula njagala okutegeeza nti Elected President of Uganda President waffe gwe tulina ng'atukulembeddemu nga bannayuganda era ng'atukwatiddeko wamu tutereze eggwanga lino. Nkusuubiza n'okutegeeza nti tujja kuba ekyenjawulo era tujja kufuna eggwanga eddungi anti the Elected President of Uganda tuli wamu naye ku lwa Uganda yaffe n'eggwanga lino okutambulira ddala obulungi. Era tusuubira nti tujja kufuna eggwanga ery'enjawulo, eggwanga ery'amaanyi, bannayuganda ffenna gye tuneeyagaliramu era bannayuganda ffenna tunaafiramu emirembe. Tulina okukkiriza nti Mukama waffe His Excellency nga yakulembedde mu kino twakigenda tuzza mabega wadde okutunyenyaamu. Buli kana kutusimba omulamu ogw'obuwanguzi, buli kana kutusimba omuti ogwo tunaawalampako okutuuka ku buwanguzi. So baganda bange musimbe emiti muleme kutema miti. Kyenyinza okubagamba ino sitwago twagijjamu nga tulina ebigendererwa era nga tulina we tutunuulidde tulabe nga tutereeza eggwanga era tulina essuubi nti tebigenda kuba webityo bya just bigenda kuba byanjawulo era bijja tutwala mu maaso. Ate tulina endowooza egamba nti we twekwata wamu n'ekibanga ekitole ne tutambulira wamu tutereeza eggwanga lino bingi tujja bituukako. So temwemalaamu maanyi, temulowooza nti waliwo ekigenda okutugaana okutuuka gye tulina okutuuka singa tuba twekutte bulungi nga tumanyi kye twagala okutuukako ate era n'okufuna. Abangi baliwo ku discouraginga bannaabwe, abangi baliwo okulemesa bannaabwe, naye ffe tumanyi tuliwo kuba nkyukakyuka ate enkyukakyuka ey'omuggundu tujja gituukako. So wake up Ugandans, it's the right time to fight for ourselves. It's the right time ffenna okuyimusa eddoboozi lyaffe erimu bwe riti ne tutereeza eggwanga. Tulina okukkiriza ate era tulina essuubi. Simbula Mukama waffe tutwale eggwanga lino mu maaso era simbula kitaffe gwe gwe tutunuulidde kuba gwe gwe twawa engule ey'okulembera. Kakati nno tusimbudde. Twagadde twogere bye twogeranga be tuli nabo bonna baffe. Mukitegeera? Twagadde twogere nga be tuli nabo bano bandibadde tubagobawo. Singa tutandise okwogera nga tebanayingira kibiina. Naye kati tubayingiza mu kibiina, ensonga zonna ezoogerwako olwaleero n'ezikolwa, you are part of it. Ate tewaba n'omu abalimba nti yabasookayo. Contribution yo eri as important as oyo nayina agamba nti yakusookayo. Tukanyiza. After now, the thing is official. Say the chairman, I'm not sure you get a call you come across or also sit back class. I can apply. Omukama mulungi. Sima uli omukama mulungi. Ekiseera kyonna omukama mulungi era bwa omukuyeko mu ngalo. People power. Our power. People power. Abasajja bano n'omukyalo ono nze nali eyo nga mbaloota bali bakyuka dda nga banoonya engeri gye batwegattako leero kiggwa mu budwi si bwe kiri mubayirize n'engalo ez'amaanyi tugenda balayiriza tubayirize mu kibiina kyaffe officially. Ekibiina kya Nuupu kye kibiina ekyasinze okuyingiza abantu okuva mu bibiina ebirala si waliwo mu Uganda ne mu East Africa kye kibiina ekyasinze okukulira ku sipiidi ey'amaanyi olw'okuba kirina obukulembeze obulungi. Tebwe tukwaniriza amannya go
mumanya n'eddoboozi nze Siraji Wabwire Omunyu former chairman Eastern Division era nze yasookawo nga LV3 Eastern Division opposition era nesooka mu town nze nasookawo nga councillor opposition mu Busia municipality era ekindeese kibiina muno okusingira ddala kibaddemu ekigambo kimu eky'okukunga. Manye bwe mategeera okukunga mu luzungu kiri mobilization mu lusamya okubiriza abantu kwikyemusikanda sidala kale webale nnyo era kyoba mbakunga era nange ndi wa power. People power. Our power. People power. Mwebale nnyo, mwebale okujjaniriza naye nga nze ndi wamu nammwe era nja kugendera wamu okukubiriza n'okutambuza ekibiina kyaffe mu maaso. Mwebalire ddala. Kakati ssebo tukwaniriza banne mukwire ku mu ngalo kino kyennyanja kisava. Banne mukulembeze ssebo sitaani omwegaana. Wegaana Museveni n'ebikolwa bye muzinanga kukwata alayira yegaanidde ddala era ate nateekaana kupadda onoolwanyisa obwa pulezidenti obwesikirano Museveni bw'ayawo okweta mu Uganda agenda okugezaako n'amaanyi kugezaako ekibeese mu kibiina kino nga nabye tukikolera wamu ngenda kulwanyisa obuli bw'enguzi ngalo kadi yaffe eno ey'ekibiina People power! Our power! Omukulu ono tumwanyiriza webale nnyo webale ddala kadi eyo genda mu ofisi bagijuze bulungi sebo omukulu wani After Wandera Peter, I crossed from NRM to NUP. Mbakakasa nti tugenda kutambulira wamu sagala mbeera eri ekibiina kibaddewo ebbanga ate tutandise okukulyetinga bukampani oba pyeruyu tebitegerekeka bulungi ate nga NUP bweri erina bwetutwala tulina okukolera wamu tununule eggwanga lyaffe tubeere n'obukulembeze nga buli omu yeeyagaza. Kale webale nnyo omusajja ono mukwireko mu ngalo Wandera agambye PL tabukola ki tabutegeera tabufiiringa sebo webale kwegaana bikola byaba pulezidenti bwasikirano mu Uganda era tukwaniriza katukuwe kadi eno People power! Our power! Kunga musiye kunga! Omusajja birayira abikubye. Sebo amanya go ne briefly. Amanya nze Mukama Franco. Emyaka 10 emabega. Ngangezangako naye nga ebintu tebitambula bulungi. Amina. Naye nzikiriza kubaawo nali wa NRM naye ng'ate nti ogenda okuvuganya ku kaadi ya NRM olw'obuvuyo obulimu nga nzijjanga muntu. Amina. Naye bwe namaze nendaba ekitangaala nti NUP kati kyekibiina ekigenda okutwala mu maaso. Era ekyasinze okunzigula amaaso kwe kulaba nti nze Mukama Franco bwe nvaawo ndeete Mukama Ligani bannaayi ekintu kiba kifuuse kya nnyumba emu. Awo wenkungira abanabusiya mwenna n'abannayuganda mwenna tuyimirire wamu ng'aba NUP tusobole okukunga Uganda ekintu tukikyuse tukijje gye kibitamu tukiteeke mu kkubo etuufu. Kunga Busia kunga! Sebo ebikolwa bya Museveni olwaleero byegaanye ne mutabani we yegaanidde ddala. Ono
onoogendera ku bukulembeze bw'omukulembeze waffe Kyagulanyi ensi kwekiririzaamu nja kumufolowinga bulungi gyotali People power! Kunga Kyagulanyi kunga! Sebo amanya ekikulu wagizo kukulika ebyobadde amanya n'eddoboozi tukyagwire Derrick Ebuko abasinga bamanya Ebuko era kitegeeza tetafly mu lulimi olulala oluzungu nakyusa okuva mu NRM n'enjoyininga People Power olw'ebikolwa byayo saawa zino ndi wa People Power era nakyuka najja wano last week ne bampa kaadi n'ejjukira ddala mu butongole era nze nga njagala bantegeere nti sikyali wa NRM wali lunaku olumu omukulu alayidde mukubeereko mu ngalo kaadi mu butongole sebwewebale gamba abaddeyo naye omutima guli eno omwana bwa Nuupu mmwe mwabbadde emitima gy'abantu People Power omutuuka tumukwase kadi officially mama wange People Power power kunga Busia kunga Kyagulanyi kunga mama Munansoni wanze ndi musoga ino Kimuli jamawa n'abakyala tolo saawa dino ndi kulamuza obwa kansala ndi bumalirivu era okwidde okwegaita ku kibiina kino nze nakwana siraaji oyo sentamu kijobaliki omusana era yeena yayigiriza lwali olwo yankoba ati notwale kofi yamuuza ati obwire mwefugisi nakubeekyenkoleire wate simbaire mwefugisi emyaka gyona gyona nga nina abakyala abantu bwe bambuuza nfunyewo ki oba mbaire kujja abantu ansande ki ebaziiri n'okusalawo naita mubutongole era mbaenda ino bendera irala era kwana abaleero kakwana beyakuza mwebale kujja mama webale muno omukulu njagala oyogera ku mukulu ono ebifaako mutakikemu yokka People Power Power banango omukulu ono namutandika okumukwana 2021 naye nga takkirizanga omukulu ono namutandika okumukwana nga tetunagenda na mu registration eya 2020 nga member wa parliament n'agenda eyeesimbyewo ku independent nga munnaffe yali coordinator waffe eyali coordinator wa People Power atuliddemu olukwe gwe baali bayita Sanya Wycliffe negayirira omukulu ono nga tumusaba ajje atuyamba yesimbe mu kifo ekyo omukulu n'agamba aha nsobola nzekka era yajja wanamunigina Katonda mulungi bwe mwajja waneno okugulawo ofisi ebyennyanja byetwavuba mwalimu Akyoka Fred nga yoono netuvubayo nemubeeramu Wanyama Kennedy nga yooli nemubeeramu Wile Alabi nga yooli kati zino zetwavuba ebyennyanja neŋŋamba ekyennyanja nina kyenjagalayo naye kyannemerayo munyambeko mulabe nga kituukirira leero olwaleero mukama wange bano abasajja boogerezegeza nze omusajja ono mpaka n'atuuka naye ekyenjawulo ekirimu mu byonna nti omukulu oli noono bali ate mu kifo kimu naye oli abadde ng'amukwana amuyingize ku kibiina so mukama wange nsaba tuliite kino ekyennyanja eno mpuuta empuuta na bano noono ono Wanyama Kennedy n'Akyoka bakyoli jangu sebo
kusiya municipality obwakama wange bonna bali mu kifo kimu ate kwati kuliko n'omulala ali mu kubeegattako suuno naye nja kumutuusa bonna bali mu kifo kyekimu leero luno ye mama Our power. Amajigo na mugamaze kabini abadasigadde tukaseeko ebisigadde tujja bisotinga naki sebo tusanyisa okulaba oyogereko wadeeka muno omanye Oluganda lulimi era tulwagala nnyo nembeera esaba tobotoke mu lusamya lweffe lwangano sesoda people power our power said John Charles na maindu we siva social our power omwaka kwende fo kibiri makumi kabiri ende mulala ndema wa member of parliament samya bukwe central hukadi yatunge ibalanga independent naye ebyo kubeere kubembaha nende sikanda cha people power ono yali omukulundu Musa chairman omukulundu Eliasa muganda wange nende omukulundu okubeere kubembaha era ndaho kwekesa lwaleero mbekata nimbeere ngeninde hukadi yadungerere nomwoyo kubechanga likulyano mu people power our power era bano yabange beho bange beta bange lwaleero ndiano hasimu kukatula hasimu sina lakini ndichira siyezi nendo moyo kwange kosi ama kulikamende mukaga bano yabange udiri lalala ubone kuti ebya dondo bana binyaso banga byongero terera esiba social people power mwebale muno sebo nsanyusenyo mwebale muno kuka